Okubonaabona si kufa. Erudda eyo mu Busiro yaliyo omusajja gwe bayita Mugomba, kojja wa Bazibumbira eyali asigaddewo yekka. Yadde Bazibumbira yali tatuukangayo naye yasalawo okuddukira eyo kubanga yawuliranga abantu nga boogera nti Mugomba yali musajja wa kisa. Olugendo lw'omu Busiro terwali lwangu naye Bazibumbira yali amanyidde ebizibu. Yeepekeke era obudde bwagenda okuziba ng'ali wala. Yasula ku kyalo kye bayita Kanzizekumbuga y'omwami w'ekyalo. Enkeera enkoko yagikwata mumwa. Enjuba yali egolooba n'atuuka ewa kojjaawe. Olwo nno ng'asiiwuuse birala n'ebigere bizimbye era nga n'ensowera agigobya lulimi. Kojjaawe teyasooka kumutegeera anti yali atunula ng'omuzimu. Bakizibe ba Bazibumbira bo be baasooka okumulaba ne bamubuuza ky'ayagala ko ye nti, "Njagala kulaba kojja." Ko bo nti, "Kojja ani? Waliwo Mutiibwa waliwo Samusooni." Abaana bo baali balowooza ku bakojja baabwe. Ekyayamba Bazibumbira ye Mugomba okuyima mu ddirisa n'ayita nti, "Kasajja ggwe ogamba ki?" Yagenda okwetegereza nga ye mwana we, omwana wa Suzana. Kwe kubuuza nti, "Eh, si ggwe Bazibumbira? Ozze otya? Ewammwe nnungi?" Yamubuuza ebibuuzo bingi. Kyokka ye Bazibumbira yali asinga kwagala mmere era yajjanjabibwa bulungi. Ng'amaze okuddamu ak'obuntu, yayitira kojjaawe mu nsonga era kwe kumaliriza nti, "Kaakati nkuze era ntegedde obunaku bwange, kye nnoonya gwe mulimu." Kojjaawe yamugamba nti, "Weeteere." Enkeera yamusindika n'ebbaluwa ewa mukwano gwe ku kibuga gwe baayitanga Ssadaayo amunoonyeze akalimu. Ssadaayo olwasoma ku bbaluwa ng'agiddamu nti omulenzi omulimu gumuli mu ttaano naye yali wa kutandika ku mwezi. Omulenzi nga tannasitula kugenda ku kibuga, kojjaawe yamusibirira nnyo. Yamuwa omukeeka n'olubugo. Ate olw'ensonga gye nzikiriza nti Bazibumbira teyagimanya. Kojjaawe yamukwasa akasawo akatunge mu ddiba ly'emmondo era yamukalaatira obutakagalabanja. Yamuwa amagezi nti buli lw'ateekangamu ssente alaamirizanga nti, "Obwavu genda, nze ndi mmondo ntaagula ate gwe nkwata sita." Era kojjaawe yamusiibuza ebigambo bino. "Mwana wange ogenda eyo ku kibuga mu Bazungu naye beeranga muwulize. Eyo ojja kusangayo abantu bangi bakuleeteko olukwanokwano. Tokubanga omuntu yenna amabega, bonna osekanga nabo kyokka weesige abalondemu. Teweekuumizanga ate teweekomommanga naye ate weewalenga ebiduula. Towulirizanga engambo naye owulirizanga banno kye bakutegeeza ate ggwe Teweegeziwazanga mbu mpa amagezi. Emmeeme yo emalanga kufumba kigambo olulimi ne lulyoka lukifulumya. Obanga muyonjo kubanga abantu balisookera kwegomba mpisa zo ez'okungulu. Tosaasaanyanga ssente nnyingi kusinga z'ofuna, kubanga oliba weetadde wekka mu nvuba ate teweewolanga yadde ggwe okuwola kubanga okuwola n'okwewola bitta omukwano. Wuuyo otandise okuvubuka, naye kaabuvubuka omusibanga ku mpagi ne weetoowaza. Weewale okusanyuka n'abakazi era n'abantu mu ngeri etasaana kubanga balinga misota banyirira kungulu naye nga munda buswaga bwennyini. Balinga bimuli baseka ssaawa busaawa. Balinga ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Balinga njuki bazunga ekimuli kyanyiiza. Bazunga ekimuli kyannyiza. Okusinga byonna mwana wange tokolanga ekintu kyonna ekirikuswaza okudda mu maaso gange. Tokolanga ekintu ky'olyejjusa oluvannyuma. Weesigenga Katonda. Amameeme nga gamukubagana yenna, omulenzi yatandika olugendo lwe oluggya. Kye yasinga okweraliikirira ye mugole we omupya mukyala Sadaayo gwe yali agenda okuweereza. Yali ayinza okuba ow'enjawulo okuva ku Dina? Mu bugambo kojja we bwe yamuwereekereza temwali kiraga omukisa gw'afunye era ogwali gumutambuza olugendo luno n'afuna obugumu. Yatuuka ewa Mwami Sadaayo awo nga mu malya g'ekyemisana. Kyokka omwami teyaliiwo. Mugole we yamwaniriza n'amuwa eddiba ku lubalaza era olwamala okumubuuza n'amuyitira mu mirimu gye. Yamugumya nti ye ajja kumuyisa nga mwana we singa anaaba muwulize. Bazibumbira omulimu gw'obwampisi yagukola bulungi era emyezi gyagenda okwekulungulula nga n'akabuto kavuddeyo. Wabula yakizuula nga mugole we yali mbaki ya mukazi. Yalina olugambo, nga wa ntondo, muyombi ate ng'alina n'embaliga. Ebbali eyo yalinayo omuntu eyamusuuzanga ng'akukutana. Ate nno oluusi nga Bazibumbira ye yatwalanga obubaka. Wabula olunaku lumu Mwami Sadaayo yasisinkaniriza Bazibumbira ng'asalinkiriza mu ngeri eyo. Bwe yatuuka eka n'abuuza munne we gy'atumye omwana naye omukyala yaddamu kwekangabiriza nti, Ndaba y'abadde agoberera buli obuwala obuyaaya. Ekigambo kino omulenzi kyamulumya nnyo omutwe era yamala ennaku ennungi 6 nga tayogera. Sadaayo bwe yali ng'abuuza ku nsonga, omukazi ng'atandika kujweteka bigambo nti, Oyo omulenzi wo jjuuzi yali ayagala kunkwata mu kiseke ate bwe nnali ng'amunenyaako yadda mu kuzimba mutwe. Nkubuulidde omukazi ono yali kasalabecca. Obulamu bwa Bazibumbira bweyongera okukaluba buli ssaawa. Mu kiseera kino yali afuukidde ddala omusajja ng'atandise okulaba abawala n'okubeegomba. Lwali lumu Sso ku olwo n'okukola teyakola, ebbayo n'ebaayo embaga. Ku kasiki Baakisimba zaasula zisindogoma n'omubala. Nampiima agenze e Kkungu, ejjinja lino lwaki terinyeenya? Nagwo gwavugira ddala okukeesa obudde. Akawungeezi k'olunaku lw'embaga, Bazibumbira yasunya ku banne batere bagende. Era nabo baasitukiramu. Olwo akeezi kaali katandise okwememula nga ne kaakiro omuntu ajula kumwerabira. Kalibbala ye yali mukwano gwa Bazibumbira bwe baagenda ku mbaga. Bazibumbira yeeyazika essaati ya mukama we awamu n'empale n'ettaayi ate nno nga ye bwana tategedde. Kyokka yava mu kuwooma n'adda ne mu kati. Bagenda okutuuka ku mbaga ng'omuntu ali awo ow'enjogerambi amuyita binyinyi era nga tewali wayisika kigere. Mu kulaba kwe, Bazibumbira yalaba nti bonna mu kwambala abanyweddemu akendo anti abasinga baali mu mizindaalo nga ye kaabuvubuka bwe yamuyisa amakanzu. Ku mbaga kwaliko ebisanyusa bingi naye Bazibumbira yasinga okwetegerezaako omuwala omu eyalungiwa n'abalagala. Erinnya ly'omuwala ono nga ye Nakitto ow'Engeye.